Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigaba muri shiti. Hey, 0 3 0 9 5 8 2. Namba yonna gy'olaba ku lifestyle media yeye namba gy'osobola oyitako gwe n'okujanjaba obulwadde wa ulcers kosa n'okusala omubiri. Ebiriwo saawa zino eno mwattu omukyala Nina Rose bamukubye surprise ya motoka eya Mark X P6 ne senior 3 okimanyi nabo bagenda tula UNEB kati nonno nebya zake ha bikyali bibi nnyo nyini ddala. Kale nga tutandikiddeko owomuyimbi amanyikiddwa nga Nina Rose. Nina Rose ono abaddeko mu management ez'enjawulo. Era recently oba omwaka oguwedde yavaawo mu Black Market Records yali ne yali muganzi we oba omwami we Daddy Andre. Mabegako yaliko mu Shua Events okiwa bulungi nnyo ate yasookera wali eri mu Boomback. Kale kati mwattu kwe kufuna manager omupya era manager ono amanyikiddwa nga Katamba Derek. Katamba Derek nga bali awo ku Serena Hotel yasobodde okubanga asurprisinga omuyimbi we ne motoka enjeru Mark X. N'agamba eno ye motoka gye wayagala. N'agamba abayimbi bangi nnyo baagala nnyo ovuga ali ya Kawundo. Naye ye mutuufu ayagala nnyo Mark X. Kale yategeera omukyala ono n'ategeera omuyimbi we era n'agamba nti ene motoka si ya bwereere ndi ngimuwadde ya bwereere. Wabula bwe tubadde mu lockdown omukyala ono tubadde tuyina emirimu gye tutera okukola oba emirimu gye tutera okukwasaganya si mirala egy'okuyimba era nga bagenda kawe ettake ne bayimba ne bagendako South Africa ne bayimba Sudan ne bayimba kati babano babagudde era si lubayimba. N'agamba nti emmotoka eyo agimuwadde kumwebaza olw'omuziki gwakuba era neneeyisa gyeyisaamu era abagizi be ndowooza kussa naye gyali. Era bwatyo mu kumukwasa emmotoka omukyala ono yawulidde ng'asaanawo ng'afa mwattu n'akulukusa amaziga agajulujulu. Jukira abayimbi banene ebiseera ebisinga babeerawo n'omulaba ng'ayina emmotoka obanga yeevuga. Naye olwawukana n'omuntu oyo amumanaging oba ki ogenda olengera nga takyayina mmotoka. Kati Nina Rose abaddewo nga ayina emmotoka ez'enjawulo ayina eno ayina eri ayina eno ayina eri naye ndowooza era zibadde za management. Kati simanyi oba eno kaadi erimu mannya ge oba bamuwadde kubanga avuga mu buvuzi. Naye achievement y'amaanyi ekyo kirungi nnyini ddala. Awo nga tuvuddewo waliwo akafaananyi akatambula ku social media akalaga Shira Karo Gashumba mwattu ng'ali n'omuyimbi omunigeria amanyikiddwa nga Ruga. Ono nonno ng'amanyaga matuufu ye Michael Adibayo yasobola okubanga abakuba omuziki wali eri. Jukira ekivulu kye ekyali ku Dung Resort kyasooka okubanga kisazibwamu ne bagamba tukiyimiriza olw'ensonga nti tebagoberedde mateeka oba tebayise mu mateeka. Kati nonno oluvannyuma era n'alabika okubanga akuba abantu omuziki era kyali successful nnyo nnyini ddala. Naye abantu ku social media bagamba nti lwaki Shira Gashumba yeesiba nnyo k'ono omwami ebbanga lyabadde mu Uganda ng'ono waali n'oli wadda era kafaananyi ako nga Shira ali mu motoka. Kale si abantu abasinga endowooza egamba nti bano bayinza n'okubanga mwattu abaasula bonna. Jukira omuyimbi oyo yali ku stage yagamba nti mbutuufu nandiyagadde okumala Valentine wano mu ggwanga erya Uganda. Valentine eriyo oba yaliyo nga 14 Februari n'agamba nti nandiyagadde okumala wano Valentine yange mu ggwanga erya Uganda n'omu ku bakyala era mwakirabawo ku stage ng'akikola. Kale nonno omukyala ono n'amukyazaakawo ku TV n'akola eno n'akola kino n'akola kiri eri kati abantu bagamba lwaki omwesibako lwaki obeera naye. Naye omukyala ono era mukimanyi wano Wizkid yajja mu ggwanga erya Uganda era y'omu ku baamuli okumpi oba ku lusegere newankubadde nti abadde akyali ate eno mu mboozi ate Shira Gashumba Kenzo n'ebirala naye akali mu kiseera kino eno ate bataddewo ekirala simanyi. Naye maama omwami Rickman simanyi kade saawa zino eno kyaliko naye ssebu nywerera ku kintu kyo oba nywerera ku kantu ko guma byonna bibeerawo mu bulamu bw'ensi.
Abechebina ekyomukaaga ne senior eyokusatu muyogeyoge oluvannyuma lw'okuba nti nno tumaze emyaka ebiri nga tuli mu lockdown nga COVID atutwalaganya abaana nga tebasoma abaana nga basoma tebitegeerekeka abatono nga basomera ku Zoom online kati nno waneno waliwo amawulire agalaga nti nno abaana ab'ekibiina oba kati abali mu kibiina ekyomukaaga bandi badde mu kibiina kya musanvu etwogera sawa zino bali badde nga bakandidenti mu kifo ky'okubeera basemi kandidenti era nakiraga nti nno bano bwe kiba kisoboka nga bagoberedde ebyo ebyetaagisa registration n'ebirala basobola okutuula ebigezo ebyakamaliriza eby'ekibiina ekyomusanvu then n'abo abasinia 3 bwabeera nga balina ebisanyizo ebimala na buli kimu gwe tojja kujja eri mutwego ng'obadde ofuna F9 ogambe nange muntwale mu P7 oba siniya 4 nkole UNEB nedda olina okubanga mwattu weekakasa nti by'osoma bitegeera era ng'osobola okugezaako byebyetaagisa ogende osasule registration ojja kubeera ng'okola ebibuuzo ebya siniya 4 oba ebibuuzo ebya P7 gwe eyakoma mu senior 5 togamba nti nange kambuke kirasi ngende ntuule senior 6 nedda ekyo tebakyogeddeeko bagambye P6 nabo aba senior 3 kitegeeza ba semi candidates bonna bagenda kubeera mwattu nga bakola ebigezo ebisinga babeera n'ebisaanyizo ebimala awo tuvuddewo kambakulu kusemba twaleko waneeno omubaka wa munisipali ya Mityana manyikidwa nga Honorable Francis Zake Butebi. Ono mujukira nti omukuba kamishona aba parliament ya gwanga ya Uganda. Kati ng'enteekateeka ezili mugia za kumujamu abwesige asobola okubanga ekifo ekyo mwattu akifiirwa oluvannyuma lw'okusiwuuka empisa. Mbu nateka ebintu kumukutu ogwa social media nga vola speaker oba omumyoka wa speaker wegwanga omchala Anita Amongi kati nno ebivudde biraga nti nno oba etteeka lirambika mu katundu 10-10 akafuga parliament oba akafuga mateka ga parliament kano kalaga nti nno omuntu oba agwa mukoba zineno asipika wa parliament prime minister noyo opposition leader kosana minister of finance beba mu kubantu bebatayinza kubaganya ko nyo birozo ndi baba bajemo besigo bakino bakiryo bakiri naye banena abalala ababagatiddwa ko matu baba sobola okujibwamu obwesigwe nonno kati nonno ono kanisa wazineno ali mutagali erange ebimu kubyetaagisa abantu baneno obajjamu ewesigo oba nobba kubaganyako ebirowoozo byebino mbu kasitabeera nga tatuukiriza oba talina bisaanyizo bw'abanga yasiiwuuka empisa obanga asiiwuusa empisa bw'abanga alina obulwadde ku mutwe ebyo bye bisobola okugamba nti omuntu ono mbutuufu tumujjemu obwesige kati mu bino ndowooza zaakaagwa waneno mu kusiiwuuka empisa nonno bamujamba kyo obwesige kilaka wa parliament ndowooza receivinga ekipapula ekipapula ekyo ekikireiminga ku mubaka yinayinayinayina aba agenda okugibwamu obwesige okusinziira mu kiti mwabeera ali era waneno babeera beetaaga emikono 178 emikono 178 okubaganya ebirowoozo ku kiteeso ekyokujja ku mubaka oba mu mubaka zaake obwesige nonno wano babeera beetaaga emikono ate emirala ndowooza 2-6-4 gino kasita giwera kiba kitegeeza nti omubaka abeera amaze okuggibwamu obwesige era nga twogera olunaku olwaleero oba olunaku olw'ejjo bwebwazibidde nga waliwo emikono 217 emikono 217 era nga bo bamaze otteekako omukono ku kiwandiiko kino nga kuko kuliko ab'oludda oluvuganya 14 nabo bamaze otteekako omukono nga bagamba lwaki ovvoola omumyuka wa speaker wa parliament y'eggwanga erya Uganda so far bye bikyaliwo era ndowooza emikono kasita gibanga giweze
ye jabera amaze okujibwamu obwezi kale katusabe tulabe biki ebinaavaayo so far biriwo kubanga yagamba ekintu ekyo yakikoza busungu oluvannyuma lwa amyuka speaker okuvaayo okulaga nti ono wadde agamba bamutokyalinga naye yasobola okuwangula emisinde egy'ababaka ba East Africa kale biebyo tujja baddira nze segawa mulishi.